Nga yani Aizon T, omuyimbi ow'amatama oyo yagudde mu babbi. Babadde bava mu bende eyo, ababbi bazinzeeko oluguudo lw'emundi, ebintu byonna bimanyi byaggwawo, bazinzeeko ekkubo okukakkana nga bazze ku matama g'omwana attu oyo nga bagakubyekubye. Era bino byatugambye ku makya. Ssebo, abadde ngambye ogenda kuba. Ndibaddewo. Twabadde tuva ku show bayitawo Kalamba. Kalamba oba obulako distance si mpanvu nnyo tuuka e Mubende. Kyebuvudde nno ssaawa zaabadde 6 awo 7. Twamaze oyimba ne tusimbula tudde e Kampala. Kati waliwo awo ekitoogo ng'ova emyanzi, ndowooza ng'oyingira Naama. Kati waliwo we bakolera oluguudo. Nesigala ng'eri wanwe nga batwala emmotoka za mulundi gumu. We ziba ziva e Kampala ze zigenda basinyeyo eno ekiwonko, bateddeyo ebigundi bino ebiyitamu amazzi, bidrum, ebigoma. Kati tugenda olaba oluguudo oluzibe. Kati tugenda olaba abasirikale babuukayo, abasajja babuukayo, wewe biki boogera Luswayiri, tokka situbitegeera. Kati nze yabadde avuga nasoose lowooza be bali kuba waliwo be twabadde twasanze emabega. Nga batugambye ne batukebera temulina mmundu biki ne batukebera ne tugenda. Kati ne tusaana ne bano ne ndowooza era kye kimu, kumbe bano babbi nga batadde ebigoma bino mu kkubo bino ebyabakola enguudo. Atuggyeemu batukubye bano. Ekirungi nze n'adde ne ssente, kati engeri gye zaadde nnyingi nga ninako ze banfuuye bwe nazibadde bwe bati ne bakyamukira ku ssente ne banvaako, kati ne basinga kkuba bano bwe nabadde nabo. Nga basaba kimu ssente masimu, kati emmotoka ne bansaba n'ekisumuluzo. Kati bawo n'abalala kati ekyatuyambye ne wabaawo tuleere yazze yabaddemu Bannakenya. Kati jjukira twabadde mu kutya tuli awo mu mmotoka bamaaso tukuba, kati ne badda ku linki. Kati nga naye tulengera tutyo ofulumayo, kati nze nabadde jjukira mu Rear Mirror nga mbalengera nga ne bafulumyayo ababadde mu bbaasi bonna. Bbaasi ya linki? Linki. Ne babba buli eyabaddemu. Naye tugenze ku poliisi ne tuwa statement, naye waliwo agambye waliwo ndowooza ensawo ya ssente gye babadde batagi, waliwo omuntu abadde ne ssente nnyingi mu linki eyabadde target. Embeera eno kati emmotoka bagitutte? Emmotoka bagirese, batutte ebisumuluzo. Emmotoka bagirese. Kati muliwa? Ndi wano Mityana ewa maama, kuba batubbidde babadde kumpi ne Mityana. Abawagizi bange batubbye naye ndyoke tebankubye nnyo, naye waliwo Robert Lota ye tali bulungi, waliwo n'omukyalo omulala gwe twadde naye mu mmotoka ye bamukubye nnyo nnyo, bamukubidde ddala. Ate trailer eyazze ate nefuka bbaasi ya linki. Kale sijja kwefuula mugezi. Kale ndowooza kaakati kwefusoke tugendeko mu break oba tufune amasimu kati. Wangi?